Njagala nnyo okubeerawo w'oli n'obeerawo omutima gubeeyo gy'oli. Njagala nnyo okubeerawo w'oli n'obeerawo omutima gubeeyo gy'oli. Mpagadde nga munoonya sirina nsanyusa ng'onomwana atoba amunyikaavu buli kiseera. Ennyambala yaabwe nungi nnyo, bafaanana nga bajja eno waffe. kituufu ekyo. Balabika nga balinamu ayinza okuba nga yabakulembedde. Taata wange abaami nga bo bambadde muteganswera ne bassaako ekiziribaawo. Kati abakyala bo bambadde busuuti batonya mooli. Naye wetunuddetunuddemu bwenti nendabamu abasooloobyemu. Oyo gwe njagalira ddala. Taata wange musajja muwaguufu bulala. Omuntu olowooza yeetisse kasolya kalamba. So nga wokkako wano ku bigere, ekigere ekimu kirinnye ku ssekabuzooba, ekigere ekirala ne kirinnya ku bbuleti. Oyo yennyini oyo yekanywa muggulu oyo gwe baŋŋamba. Bye bigere ebyo. Akati mumpeera oyo abakulembedde ye taata mukwase masukira ndyoke muwulire oba ddala si kasiru. Kitango omulungi nsimye nnyo ate era nsimidde ddala okulaga nti siri kasiru. Kitango omulungi kkiriza nkwebaze olw'okutukkiriza totuwa akaswati kano. Kitange ndabike nga njogerako eri luuyi eyo. Gwe wuyo nze nzuuna omukwano gwo era tayisenzekka nakuse n'emikwano gyo abalala basatu omuli omwana omuto gwe beerabire namugongo mukulamaga muzzukulu wa Gabunga ngamba Kizito omuto era tayise yekka ali ne banywanyi be bato be banne omukulu nkata ne mukulu Kisiitu kitange era kitange bekunawalerengako okusiimako kitange ojja kusiima okkirize mukulu Kizito ne banne bakiba kibe mpolampola obanga oyo omulina Kizito ngoze naye ng'alina n'abo b'oyogedde abakusegulire ojje mpolampola n'oyo amwetisse omwana wange ono katumu akulembere akuleete mu wankaaki bannanga abatuuze mu kuleebaniza amaanyi.
mwana wange mugulire toyanza nnyo ssebo omukulu oyo mugulire ayingire ekitaffe salawaawo kwatira ddala omugulire kubanga mbadde mulinze yeggulira lyokantegeeze taffe juzi twali ewaka amaadi ku mukolo ejjinja musajja bamugamba weggulireko yeyi tondabanga okukakana parubu ate pata tezazijjamu azijja kulinda kugulira ku pata kitango omuloozi bwe twabadde mu kkanisa omubuulizi n'asoma lubereberya 2:3 n'agamba nti yingira ggwe mukama gwawadde omukisa okola kyebweru ate oli n'agamba nti ebikolwa bisinga ebigambo kati abeewange ebikolwa tukole kati okolayo ki kitange nayingiridde mukulu tugenda okuyimba ekitiibwa kya Buganda nga tukulembera omwana oyo akulembedde banne kasita owaana Ssaabasajja n'okuwona ne ku baana ba leero awo ojja kuba ontanudde ekitiibwa kya Buganda kyava naffe tukikumenga ayimba cyane sitenda Ssaabasajja Kabaka asalira vuga Buganda bonna naffe nga tumwesiga twesiime nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava naffe tukikumenga ffe abaana ba leero batulwanye okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajja baffe bafiirira ensi yaffe twesiime nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava naffe tukikumenga awangaale Ssaabasajja nabagerekera Obuganda abasaidye naye embogo n'emmamba kambasabe tutuule mwana mulenzi essuubi tusanyusa okulaba kitange nange obbasanga
nalina ekibbo kye nga kirimu enjuki ensolosozi n'ennumba oyinza kutwalako ekibbo ki kitanga ekibbo ky'ensolosozi tekimpisa bubisi lwaki kitanga nti ziruma atudde kitaffe kitanga abeewange naffe tuziwa omulimu senga luze bakuwa abeewuwo olw'okuyozayoza kino ekikutuuseeko ekitaffe omulungi abaana bange abasawo ssebo ate bakomewo bajja bakulamusee ombuulize ku bantu abo kale bannyabo era dde bannyabo bane gegatuwonye kubanga ffe tuze tutudde baana bange abasawo kiki temuzudde mu bantu abo enabasingisa okubagenda bali bulungi musuddemu abalwadde babiri mubakoze mutyabo abalwadde abo babiri tubawadde next edagala mukakasa nga bateredde bulungi mwana mulenzi Ssuubi abaana bange balabika obwabe bagumaze kitanga omulungi abasiibwe naffe kitaffe katukola obwaffe obw'okwebaza kitanga omulungi siima ntandule ku lubu lw'ebigere kitaffe oyo ani gojja naye ono mukulu anfaananidde eddomazo obaoliawo yeyo bamuzzukulu we kitange siima ntandule ku lubu lw'ebigere sembera eri baanawo bano kitange mbeebaze beebale kujja ne batugema nno munnange naffe tubaddeeyo nga tubalowoozaako ate kitaffe omulukkiriza nkwebaze olw'okuzaala abaana abalungi era abaana abalungi buli kaseera babeera bagamba nze ndi mulungi ono wa dipi simulinako obuzibu ono talina kala naye olwokuba nti alinamu aka pink is beauty baana bange temwebaza nnyo ebyo byensiba mbakolera anno munnaffe kitanga omulungi bino binyuma okugaba kale kankutwale tulaba ddomazo bwakuliraanye okitegedde ogamba ye yabiguze kati yesu ng'obigaba kati olwonza abigaba olowooza mpulira ntya kati saasire yabiguze ate weewaawo kitanga omulungi weewaawo siima atendekeraawo weewaawo okwebaza ku baana baana bange muddeeyo kitange siima mbabuuze kano wamajaali mbukyali ali bulungi abe wange mukuba engalo ku lwekyo mulenzi Ssuubi awe baana bange bakamaliriza ne babatikkira emikolo twagiriko nga bava mu top class bagenda mu P1 omukolo gwali
gw'amaanyi ddala. Mbebazeeko omajali Jali. Kali abeewange ngalo bamunazi kuba ntakale kati bw'aba jali njagala buli omu atoleko kyayagala tolako kala gy'oyagala ne bw'oyagala busatu bugjeeko kasita banno tobamalirawo kyogamba muli mu kamera nno muli mu kamera ebalaba obigabenga eyabikuze alitataze binnuma birumoli otaddewo balonde nga bwe baagala nunako jakwemu nawe jakeemu nawe jakeemu ani agala okweyongeza ani asoose okuwanika yeggwe jakeemu kati mwe abasigadde muluddewo ne mu kirasi banaye mwana mulenzi mumuwe engalo ebintu abigabye bulungi. Basanga abo nno suubi kyebajje bave ku university era nabatwala wali obwedda mpulira negawuni ng'ewunya mbona mpulira akawoowa ako akalungi bazimbire nabinoonya oba bazindira ekitange siima erinnya eryo liddibwemu olwaleero abewange kale tuwage abaana ba taata balina binoonya
banaze wange bano ezagakomako okitegedde kale tabani musembere mpolampola omusajja yenna ali mu mukwano afukamizaako okugulu kwagaba ekiramu nakola polopozo kalabe wange afukamizaako gumu muddemu ekyokusaba ky'abaana polopozo naye wange kugulu kumucucu ayebas ate bwamala okuwaayo ekirabo kye bamuwadde nasaayo omukono n'akwata mu waleti ye n'agaba ku ssente abeera wange bayina ekiba kwatako mu waleti ono owaleta agerese mu motoka ono owaleta agerese mu nsawo basajja babajjeewo bano abadde tayingidde eno abasajja kati omugenyi yenna bwajja mwanirize weewaawo kitange mubuuze iye omala muwe essaala musiibule n'olwekyo kati kyendiko mu constitution kyakubuuza erakkiriza abaana bange ab'obuwala abalala bajje bakulamuseeko Sasa balabako bannyabo era dde basebo era dde bannyabo sibe mukyano basebo bulungi bannyabo mukulika amakulu oba nange tugayiseemu mpolampola mpaka wano amiina era dde bannyabo sibe mukyano bannyabo mukulika amakulu kamabooks amiina mwana mulenzi Ssuubi sebo olina kyobagamba iye sebo abe wange mujje tubeeko kyetugamba wala ba taata
oyo akuliraanyeyo waggulu myaka gyejo oba bugagga bwe bwaleeta envyama ebyekika byewaffe byonna bitudde kuno kitange ebyapa by'ettaka amagezi gonna ge tutambulirako mu kika akwateko omuwali tutulabe ate ayina ebyewaffe ebikozi nawe wali yete emotoka kitanga mulungi siima otyabe wange bane buli mwokwate ku mwana munne munnange bafuuse baana bannaabwe kasita obakomako ne batatuuka wano ne bamanya bwe bakoma ate dijje namuwadde baasa mwana mulenzi Ssuubi abo be baana bange ab'obulenzi olujja wano era omwo abaana bange abo okumanya mbaagala nnyo ensonga zonna kati bwe baatuuka tuziramula nabo kambasabe bakulamuseeko mwana wange fulumizindalaawo mubuuze ku bagenyi abo balaba banyabo tusanyusa balaba basebo era dde banyabo era dde basebo ike amakubo weewaawo mwana mulenzi Ssuubi amaze okubuuza era ndooza kabaddeyo ate bakola emirimu kitange simba ntuuse obubaka bw'omukulu yeebaza bakulu banne so nga si mulala wabulanga ye mulangira Katerega Alex kitange mu bubi buno siima abeewange abalungi bennyinaze bawala bange bempise nabo naffe tusituke twebaza kubanga bamuzeeri
omulenzi musemberesembereko wali omwana akusibira eddala mu kiwato omuwaaka nambako essimu bakamaama bayaze n'owuwa eribeera n'amanya namunya nti byabadde bya mikolo bakamumusimba ekkaadi mwana wange ono mutono nnyo omusipita kumutuuka oyagala ddabukyamu nkulage musajja ali eri alaja agamba ye mwagala kunkola kimukolo ono abadde musajja omunga mufumiddwa abakazi babiri baganda ndaba nnono bweyesokolayo ndaba nno kale kale bawona wange muwerekere banywanyi bange mpaka mu nyumba It's